Kampala Uganda muli mutya mwebale nnyo kubanga mtu gobelera kansubire muli bulungi walo mchalo no bamuita Jasmine Lydia yenga sina mtu kako Beef Organic ku Jesco Plaza wali atenga ne Sheikh Umaru yali nansana Beef yajja kujja nyo bado bukuruma one ate Sheikh yajja kusomere duobere stede we together mpozi ne karoka sita 19 ku fame kakati Jasmine yono abadde asirikiriddebwe ennaku zino zonna okuvali yavayo n'agamba nti Rema munyivu kyavati yamuyita kupate ye atejukira don sport ono yavudde n'abikirako mifaani ebiri sexy ebiri glamorous ebitemya ng'omuntu n'awandika statement eri entemu ku Facebook mugendera nnyo ebigambo by'abantu nabagambye ennaku zino mawulire gagondamu tokyetaaga nnyo kutambula kiwanvu kumanya muntu kyabagambye weta kwimina kifo kimu na kwetegereza n'omanya baseribona kyabeera boogedde boogera ebigambo nga weri brief neba ne meanings ezaddala ono yawandiise ekigambo ku mukutu gwe nga yambadde akagoye akalaga ethambi erimyufu ne zino zentegeza zino blessed nga zidabika bulungi nnyo she was sexy n'agamba nti I don't talk too much. I love to act. Ndiyenga Jasmine, tayagala nyo bitu bya kuogera nyo. Ayagala lageko kubikorwa. Mukakase what she can do. Are we together? Ebikorwa. Chovula ayambala nokkiriza. Tajja kunyonyolako munze Jasmine nyambala. Agunda bugunzi. Nobera stende. Nomanya ti yagunze gwene oyogerera. Bwatu kukubera mukwano gwa Kenzo, abera mukwano gwa Kenzo stede takugamba mbuze ni chali wabira kugamba ero gene kulanga bali bonna mfe benja olo they are good friends na tukwano kugeza abantu bikankana mwana tubano na abantu ate ono abantu bamwagaliza Kenzo era olokuwa yamali na gunda abaniga bavulo ni bagamba nti Kenzo olengede mwana akubya akagoye kako people believe mbu she is the perfect match okubera mchara wa Kenzo I don't know why mbu alabika bulungi ali full complete figure checho ali style up ali buli kimwa kiina okitegera ayambala nyuma alabika bulungi mukyala waddala amachinga ne gine lifetime ya Kenzo ndoza bwe bagamba kati mbwambi bonono mukyala abantu bomwagaliza Kenzo simanyi Kenzo kijo tutaze jukiro li kumdala gwa banonya bagoba I know ne bulja bela kumdala gwa banonya ye ne bamu ya tagubera nkonyo kiri yao ye yala kuvudde kundi aguliddeko nnyo ebbanga ddene gwe buyo oli ate buno eba mukusembereza ate gwe oli muzigo guno omuliro bw'ogatta omuzigo n'omuliro bino okusaanuuka so people are curiously kwagaliza omukyalo ono mbu yewangulire Kenzo awengere okuuza omulabi wa lifestyle olowooza yandi kapo ya Kenzo ne Jasmine enzo machinga ng'abantu bwe boogera ye wandigyagadde ebeereyo ye bw'ebeerayo what are the outcomes take our comment if you say yes Kenza bukene Jasmine oba nno kisinzira ku kirozo kyo afetwera ku lifestyle kwanga tubikutuusaako buli kyakoze omukyalo bakikukutiriza nnyo ku Kenzo kasita kibeera kyanjawulomu ne bwayambala mbwayambalidde Kenzo ne bwayimba ayimbidde Kenzo ne bwakola ki akikoledde Kenzo okitegeera ono for the years nenze kibadde ramze yangamba Kenzo they're just friends ekyo akiba kiŋŋamba ŋŋanze mubesi nenze kyatera okuŋŋamba so ojja kuntera ekirowoozo kyo ono omukyala bamwagaliza Kenzo abantu simanyi lwaki naye byebyo nkola ne Digga Wycliffe sali.